Eventually, ye yasooka ate okututunda n'agenda wa Museveni. Naye, long story short, n'aba firebase amenemba. Okawulidde ako. Kati n'ekyo kye kinyusi kya video eno yonna yonna. Y'ensonga lwaki nabagambye nze kwebaza Mukama Katonda. Bwe mmala okuva mu nnuuku ne nziramu NRM. Muga Katonda mu ggulu. Singa teyali Ashburg Kato okukola bold decision ne ngamba nti nvudde mu position ngenze mu NRM. Olwaleero luno nkakasa. Jeno Jim Muhwezi tewandibadde minister wa security. Lwansonga. Bana abayayi bannuuku baalina amaanyi. Jiba power yali y'amaanyi. By then ngeri bw'eti. Furufiga n'avaayo. Guli mumuulidde fada yenyi mwenyini kenyini ng'agamba nti Ashburg ye yasooka okutulyamu olukwe n'agende wa Museveni. Ne by then nze we naviirayo. Ate nga bafulufiga baavaayo dda, babajjo baavaayo dda, bali yali baali ali adda ssente, bwe bagamba nti ffe tubadde eri nga ffe mpajiriwaga ketuvuddemu. Nga no bwe babyogera ffe tudde eri ne tuseka, omuntu awonye fulufiga, omuntu awonye ebbajjo, omuntu awonye abitekisi, omuntu awonye eri. Bwe navaayo, nnuuku yawola okumala wiiki namba, kyali tekibangawo. Okuva lwe twayita Bobi mu paliyamenti. Nga people power kuchitimbi. Nga nebwe navaayo baka nebawola fada yakabamu naita abaana nabagamba banange te kati bira kabifuuse bya ddala nti kinnuma nno kinnuma nti wallahi ya Mungu NRM sekuritari yeki tebampanga yadde nnyo omuniyo baba yindi yala ninga nze natasa gavumenti eno ebintu bizibu era nzize nga nsaba Mungu nti ky'obonkolera nga sinafa ndabika sina bulungi bujulizi bwe ndi sina bwe nsobola kigamba abantu ne bakibayinga ne nsaba olage ensi eno nti nze natandika ekintu kya Bobi okujja mu by'obufuzi nsaba olage ensi eno nti era nze kabitandika nze kabikomekkereza kyatuukirira ne mbikomekkereza ne nsaba Mungu nsaba olage ensi eno nsaba olage gavumenti yange omugaso gwange tekindeetagisa genda ku Twitter sima ku Facebook kubeera nga ndimu ebiri bye twabeerangamu edda nti nsubi yempaane ajati ONC nze Ashburg Kato nimekula mkozi video ngeno nengamba ajati ONC ndi timu Chicha kisa temu manje postimbu mungate wa postinze ngate wa postinze aja ngate wa postinze aja nze Ashburg Kato ncha postinga ncha jubisa ba nche ndi mu bintu bya ideas in creatinga in developinga in thinkinga ba men jeno jimu wezi ne nkuandikira nti bango ba mu nyumba rent tata ntasayo nga nakunonyeza akadulu nenzija Erusaka lwe mmese ne tugendeyo mu nsozi ne tukanoonya naline isima olaxes naline bala mu isima na tukano okufanga aba emuke bancha wanga sina chemba kozeba kunye aba emuke bancha wambu mbu mpagira mu 7 mbu ngambye ndi team ONC kuka mu mutufu ne gwetebereza mu ebisingawo ebyennaku ebikaabya nenda bibagamba mu video bujja okuddako my name is Ashburg Kato aka big fish eventually ye yasooka ate okututunda n'agende wa Museveni naye long story short n'aba firebase amenemba okawulidde ako kati n'ekyo kye kinyusi kya video eno yonna yonna y'ensonga lwaki nabagambye nze kwebaza Mukama Katonda bwe mmala okuva mu nnuuku ne nziramu NRM muga Katonda mu ggulu singa teyali Ashburg Kato okukola bold decision ne ngamba nti nvudde mu position ngenze mu NRM olwaleero luno nkakasa jeno Jim Muhwezi tewandibadde minister wa security
Wansonga. Banaba yaiba nupu baali na amani. Njiba power yali ya amani. By then ingeri wetu. Furufiga na avayo. Buni mumuli de fada ya mwenyika njini ngagamba anti. Ashibaga ye ya soka okutuli ya moru kwe. Na agende wa Museveni. Ne by then nze we navira yo. Atenga bafurufiga bavayo daba bajjo bavayo daba lyali bali ali adasente we bagamba nti fe tubaderi nga fe mpaji niwaga ketuvuddemu nga nobwe babiyogera fe tubaderi netuseka la omuntu awonye furufiga omuntu awonye bajjo omuntu awonye abitekisi omuntu awonye lili bwenavayo nubu yawola okumala wiki namba chali tekibangawo okuvayo twaleta Bobi mu parliament nga people power kuchichimbi nga kutu nga nebwe nnavayo ba niba uwa fanda ya kabamu na itabana na wakamba kwa nangite katikida kabifuse ya dala uche chinuma no chinuma anti wallahi ya Mungu eni ya remu sekuitari yeki kibampanga ya denyo kwa omunio baba indi yala nenga nzina tasa government yenu ebi ntu bizibu elanzi zenga nsaba Mungu nti chobo mpore langa sinafa ndami kasina budu unji buduli zibu endibu sinafa nsibula chiga mbaba ntu neba chibai inga nengi nsaba olagen senu nti nzina tandi kia chimpucha Bobi ya kuja mbio kufuzi nsaba olagen senu nti elanzi nze kabita andika nze kabiko mekereza chatu hiyo nendiko mekereza nensaba Mungu nsaba olage nseno nsaba olage government yange omugaso gwange tichinde tagisa genda ku Twitter sima ku Facebook kuberanga nga ndimu ebiri betwaberanga mwedanti nsubi yempa ne ajati ONC ajati ONC nzenze Ashburg Kato nime kula kwa video ngeno nengamba ajati ONC ndimu Chita kisa temu manje postingu, mungate wa postinze, ngate wa postinze aja, ngate wa postinze aja. Nza Ashburg Kato nchia postinga, nchia jubisaka, ndi mubintu vya ideas in creatinga, in developinga, in thinkinga. But man, jeno jimu huwezi. Nye mkuwandi ichi lantipango wa mnyumba renti tata ntasayo, nga nakuno nyeza wakarulunenzi ja. Elusaka wa mese ne tugende mu nsozi ne tukanoonya naline isima ulakises naline bala mu isima na tukano kufanga aba MK banchia wanga sina chemba kusoba kunye aba MK banchia wambu mbu mpagira mu 7 mbu ngambye ndi team ONC kuka mu mutufu ne gutebereza mu ebisingawo ebyennaku ebikaabya nenda bibagamba mu video bujja okuddako. My name is Ashburg Kato aka Big Fish.